Mukama yebazibwe. Hallelujah. Mukama yebazibwe mikwano gyaffe mwenna. But technician bajja tuterako wane eddoboozi nga bwe tugamba Mukama yebazibwe nga tubawulira nga mugamba amiina. Bakisobola. .com generation tena kyetakola. So Musumba Gerard mukuyekwaniriza for this evening service. Tuli mu service y'omwoyo omutukuvu ly'essomo ekkulu lye tuliko nga tugambe twetaaga omutegeera nga we tuli olwaleero tuli kutunuulira bye tuyita ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. Nnaku lwajjo twasobodde wabula Suzi Mukama akuwa omukisa odduka emisinde oyingidde service sipini Mukama akuwa ennyo nnyini ddala omukisa. Selgo Isaac, thank you so much. Laws, thank you so much for joining the service. Mukama abatuweera omukisa mwebale goberera mwebale kuwagira. Okay. Musumba. Tuli jo twayogedde ku nsonga y'ebirabo ne tugamba nti mu Trinity every person of the Trinity alina ebirabo byagaba nga ate nga byonna buli agaba n'ebigendererwa oba agaba n'ekiruubirirwa ekyokwachivinga goals alina byayagala okutuukako alina ebiruubirirwa by'omu alina bisatu ne tubikuŋŋaanya eby'omwoyo omutukuvu alina ebigendererwa ebiruubirirwa 3. Yesu Kristo alina ebigendererwa 3 ne kitaffe naye alina ebigendererwa 3 nga bwe tubikuŋŋaanya byonna bifuuka 9 ne biyitibwa envumbo. Seals. The seal. Yes, envumbo oba seal. The seals. So lwaleero twagala gena particularly twagala ku exploringa okola exposition ku bye tuyita ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. Nsumba mukwiye tukwaniriza. Amen. First of all, mbebaza mwebale kwata budde mwebalire ddala. God bless you so much. Wano ku birabo Sheikh Tabako tuba tusomesa kati eno level y'aba professor oba professor si kufeesa naye oba agendera ddala mu ssomero n'osoma. We are qualified theological teachers. Si bya kwegumyagumya si geria si bya lugezigezi si Pentecostal lugezigezi. We are qualified theological of the word of God. Yagenda mu theological school n'asoma nagenda n'ensoma ne Pastor Musoke mujja mulaba yagenda n'asoma. Kakati bw'obanga okusoma kuyamba abantu bakuvumirira naye waliwo ebintu by'otagenda kumanya okujjako ng'osomye. Era waliwo eyabuuza muweeyo omuntu yagenda mu theological college mu Bible nga yetalabayo n'omu. Kati nze ne mugondeza ti atotawaana mpaayo atagenda. Gwe mentioninga y'omu nga ye teyagenda atagenda. Bw'ogamba Yesu Yesu kitaawe ye yamusomesa kyokka ate na wano ku nsi yagenda mu lya Yokaana. Purufu tukijjawa Petero ajja eri Yesu amugamba teach like John. Somesa nga Yokaana bw'asomesa abayigirizwa be. And Jesus did not hesitate. He immediately picking a somehow began teaching just like John was teaching his disciples how to pray. How to pray. Era n'asomesa nga John. Yesu yali mu fellowship ya Yokaana. Actually Yesu yagenda ku ssomero n'asoma. Bw'amala okusoma n'akuguka n'afuuka omusomesa. N'akula n'ava ku levo y'abasomesa n'ayitibwa rabbi. Ekitegeeza
omusomesa waggulu w'abasomesa asomesa abasomesa okusomesa abasomesa gwe bayita rabbi. Okay, kati kikulu nnyo era mu Isirayiri musumba nga tolina bw'obeera n'abayigirizwa nga toli musomesa. Elijah ye yasooka okukola school of ministry. Elijah se Elisa yali Elisa ng'agenda okusomesa yasomesa Karumeli. Yes, essomero lyali ku Karumeli. Apostle Paul akubuulira ye ne ticca we n'agamba nze yayigira ku bigere bya Gamalieri, the greatest teacher of that time. So bonna baayiganga, buli akoze ebintu eby'amaanyi ayina okusoma kwasomeseddwa. Temwevuma kusoma, kati tusoma ku Mwoyo Mutukuvu. Essomo lye tuyita pneumatology. Betumala wano nga nkuwa ekirooto. Okay. Nga video ewedde. Ngewedde. Basi. Kakati twogera specifically ku birabo eby'Omwoyo Omutukuvu. Agaba ekirabo ng'akikuwadde buwi nga bw'ayagala. Abigaba nga bw'ayagala. Era bye tugenda okwogerako, the gifts of the Holy Spirit. Tugende mu Bakolinsi ekisooka 12:8 mpaka ku 10. Bakolinsi ekisooka essula ya 12 olunyiriri okuva ku lw'omunaana mpaka ku 10. Ja kunzikiriza nsome Bayibuli yange lero. Okoze nnyo. Munana mpaka 12 Bayibuli esomeseza bweti. To one there is given through the Spirit the message of wisdom, to another the message of knowledge by means of the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another gifts of healing by that one Spirit, to another miraculous powers, to another prophecy, to another distinguishing between spirits, to another speaking in different kinds of tongues, and to still another the interpretation of tongues. And these are the work of one and the same Spirit, and he gives them to each one just as he determines. Okay. Mbu Omwoyo Omutukuvu yagaba ebirabo nga bw'asazeewo, as his will, according to his will, just as he determines. Nga teri amukase. It is a gift. These are gifts. Birabo abigaba enjawulo musumba. The difference between the gifts of the Father, the gifts of the Son, and the gifts of the Holy Spirit. The gifts of the Father are irrevocable. They are not given to whosoever likes. God gives them to the people he chooses. Katonda biwa abantu babalonze babayagadde. It does not depend on your yearning. Tekyesigamye ku oyayaana kyenkana ki. But the gifts of the Holy Spirit, naye ebirabo by'Omwoyo Omutukuvu, in 2 weeks time you can get 1 or 2 as long as you desire. Nti byo osobola okufunayo 2 oba 3 okusinziira ku kuyayaanako. Yennyini yagamba tuyayaanire ebirabo bituweebwa. Kyo bw'obiyayaanira obifuna. Okay. Biri ebirabo 9. Ebirabo bino 9 tuyina word of wisdom kyebasoose okwogera, kyeba mention is the first. Ekizeeko word of knowledge, ekigambo ekyokumanya. Faith, okukkiriza. Gifts of healings, ekirabo ekyokuwonyanga.
working of miracles, ekirabo ekikola ebyamagero, prophecy, ekirabo ky'obunnabbi, discerning of spirits, ekirabo ekyokwawula mu myoyo, different kinds of tongues, ekirabo ekyokwogera mu nnimi ez'enjawulo, and lastly, n'ekisembayo interpretation of tongues. okuvuunula kw'ennimi. Kati bye birabo 9. Musumba, Wangisebo. ogenda kunsomerayo olunyiriri Yes sir. mu Bakolinso ekisooka 12 olusooka. Bakolinso ekisooka 12 olusooka. Ekisooka 1 Corinthians 12 olusooka 12:1. agambye, now about spiritual gifts, brothers, I do not want you to be ignorant. You know that when you were pagans, somehow or other you were influenced and led astray to mute idols. Therefore, Olumuloka. Agambye abooluganda ebikwatagana ku birabo. I don't want you to be ignorant. I don't want you to be ignorant. No one, God does not desire that any one of you should be ignorant. Katonda si kwe kuyayanako wabeerewo omuntu abeera nga talina kumanya. Concerning with the gifts. Bwe kituuka ku nsonga y'ebirabo. Kati kitegeeza bw'obanga toyagala kuyiga kati bino. So, yes. Katonda oba okoledde bweru wa kwagala kwe. Desire ye ayagala buli omu abe ng'amanyi. Kyagambye, I don't want any one of you to be ignorant. Kyokka 14:38. Bakolinso era 14:38 mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka we tuli olwa 38 lutugambye, if he ignores this, he himself will be ignored. But if you desire to be ignorant, be ignorant. But God will ignore you. Buli atayagala kumanya ku birabo. Katonda atugambye ajja mu ignoringa. Era musumba lubadde lunyuma okunonako okuva ku 36. Otesoma. Did the word of God originate with you, or are you the only people it has reached? If anybody thinks he is a prophet or spiritually gifted, let him acknowledge that what I am writing to you is the Lord's command. If he ignores this, he himself will be ignored. Very good. Thank you. NIV inakerese kakuru. KJVs, old KJV, new KJV, amplified rendera. Eriwe gamba wali 12:1. No one should be ignorant concerning the gifts of the Holy Spirit. Kati ate mu 14:38 naga. But if anyone is ignorant, let him be ignorant. Ayagala okusigala mu Luganda. Nti ayagala okubeera mu butamanya ndeka asigale nga tamanyi. Ekigambo ekyo ignorance tekitegeeza busiru. Kiva mu kigambo to ignore. Something is there, but you have an opportunity to get it. Or you have all what it takes to possess it, but you simply ignore intentionally without any satisfying reason. You ignore. Mwe bagamba ignorance. Omwana ali mu kyalo nga teyafuna mukisa kugenda mu ssomero. Toyinza mugamba nti zisire oba ddaalo. Ne bw'aba yagala kusoma aba yayiginowalinga amagezi. Bombi baba ne results ezifaanagana. The fool and the ignorant both don't have information. Both lack information. But the difference is a fool might have got an opportunity, might have attended school, might have gone where knowledge is, but knowledge did not enter him.
nga yagenda amagezi we gasangibwa naye amagezi ne He gatamuyitamu. entered school, but the school never entered him. Yayita mu ssomero, essomero teryamuyitamu. But the ignorant person, naye oyo atamanyi, he ignores even knowledge. He ignores people give knowledge. He ignores school, all sources of knowledge. oyo agaana okumanya aba agaanye nga amagezi galina we gali naye n'agaana Mwe bukama. tujja ekigambo ignorance. Kati Pawulo agambye Katonda tayagala muntu yenna awete ebirabo aleme kubanga aweta amagezi g'okumanya ebikwatagana ku birabo. Naye n'amaliriza ng'agamba tekiri kompaluzale, si kiteeka, si kyabuwaze. wadde Katonda takyagala naye si kyabuwaze. Kati mu 14:38 naga ayagala okubeera ignorant, be ignorant. Nange mbagamba abali ku group, God doesn't want you to be ignorant of the gifts of the Spirit. Nor do we want you to be ignorant. Naffe twagala mubeere nga temumanyi. Yensonga lwaki tuli wano. Katonda okumanya era ayagala musumba. Bakolinse ekisooka 1:5 mpaka ku 7. Bakolinse ekisooka, twogera ku gifts. Bakolinse ekisooka 1:5 mpaka ku 7, Bayibuli egambye, for in him you have been enriched in every way, in all your speaking and in all your knowledge, because our testimony about Christ was confirmed in you. Therefore, you do not lack any spiritual gift as you eagerly wait for our Lord Jesus Christ to be revealed. Therefore, you do not lack any spiritual Gift gift. as you eagerly wait for our Lord Jesus to be revealed. Katusomeko ne mu ndala ezo. Bakolinse ekisooka 1:5. Yes, sir. Kansome Kabaka Yakobo. ku 7, King James. So that you come short in no gift, eagerly waiting for the revelation of our Lord Jesus Christ. Ey'Oluganda nti abooluganda muleme okubulwa ekirabo kyonna mu process eno nga tulinda Mukama waffe Yesu. Tobeera mwereere. That no lack a gift of the Holy Spirit. Unless ofunayo ekimu. Tuwe Bayibuli eyo eyogera ki? Soko soma Oluganda. Nsoma Oluganda ng'obikula. Bakolinso mu Luganda 1:5, kubanga mu buli kigambo kyonna mwagaggawalira mu ye, mu kwogera kwonna ne mu kutegeera kwonna, ng'okutegeeza kwa Kristo bwe kwanywezebwa mu mmwe. Full stop. Awaliwo full colon just. 7, mmwe obutaweebuuka mu kirabo kyonna nga mulindira okubikulibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ng'alinga agamba the process, mu process y'okulinda Yesu, nga temunnagamba tumulinda, tuli wano tulinda Mukama waffe, agamba tewaba n'omu aweebuuka mu kirabo kyonna eky'Omwoyo Omutukuvu. Buli omu olina okufuna ku Mwoyo Omutukuvu, buli amufuna olina omukisa gw'okufuna ekirabo. He himself is a gift. Without himself, the Holy Spirit, okujja gy'oli as a gift, tosobola kugenda mu bwakabaka. Kati gift tayinza kujja n'ekuyingiramu n'etakusaasaanyizaamuko wadde ka gift. Kyova olaba tujja kulaba olunyiriri olugamba muyaayaanire ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu. Musumba soma. Ono musomyeko lwa 7. Agambe, therefore, you do not lack any spiritual gift as you eagerly wait for our Lord Jesus Christ to be revealed.
oyo naye NIV bwagambye naye nga kibonna kye bataddemu lack. We should not lack any spiritual gift as we are waiting for the revelation of Jesus Christ. Ebirabo ng'oggyeko okutuyamba okwachivinga goals ziri aspects esatu. Love, hope and faith. Eziri mu 1 Corinthians 13:13. Ng'oggyeko ekyo bitutegeka n'okutegeka bannaffe okulinda Mukama waffe Yesu Kristo kyaleese wali. Kaakati kyava tugamba muyayaanire nnyo 14. Tuyayaanire Bakolinso 14. 14 olusooka. Okay. Kolinso ekisooka 14. Olunyiri olusooka lugambye. Follow the way of love and eagerly desire spiritual gifts, especially the gift of prophecy. Ulirizaako agambye eagerly desire. Kati ke kali kenda bagambye nti byo bw'obyegwanyiza obibeera. Bw'obyegomba bw'obiyaayaanira obifuna. Eagerly desire ate biri ebya kitaffe toyaayaana buyaayaanyi. Bya kitaffe bye bigwa mu lunyiriro ly'olugamba si kyoyadduka newankubadde ayagala naye kya Katonda agaba. Era bw'akiwa neiba bw'oba okyagala gondera oyo. Naye eby'Omwoyo Omutukuvu onduulira mpola olw'okuba sizze gwe kundagula. Ondeebeeta mpola ssente. Oyinza okunsaba omusimbi n'omala nzija n'onsaba $5,000 nange ngenda gye bakigaba aka Katonda. Nemuyaayaanira. Nenkisabayo nebakimpa. Obujulizi nabwo kweno platform bwe sinza kuddamu. Nga banduulira ku Namiiro. Tojjukira nga tukyogera tukyali eri. Nga buli wendaga abasumba waliwo yantega akabbo nenziwa mu ssente zonna. Embwa ze ne zitoloka. Nanvaako nadda ku mbwa. Omwana ne yeetuga bw'ati. Omusaayi ne gutandika okujja mu kamwana nwana n'engalo. Nengende wa pastor omulala. Akaana ne kayina akantu ke kakola. Kaddanga mugwe kati emabega akawala kano. Ne kayimusa amagulu 2. Ne kaleeta ddabo. Ne kagirinnya pastor. Double kick. Kati pastor ono nali mulabula. Ekyo kyakola musumba. Kya mutawaana. Nangamba shut up. Nga olw'okuba ngenza ndabira ddala akadoonya. Alaba kabaata. Ne muleka omwana n'asitula ddabo. N'amulinnya n'agwa mu kompyuta gwe. Omusumba yayimuka zivuddeko. N'akwata omwana. Nagambye Stephen amundeetere mumulabeko abawene ku testimony. Namiiro yalinnya pastor mu kifuba n'agwa mu kompyuta. Pastor n'ayimukawo ng'ajjudde. N'amukwata ate muzimu gwe gwamala ng'omukozesa ekintu ekyo ne kumuvaako. Nga becoming a normal. Era we yamalanga nga yeetonda nga gugenze. Ng'alaba pastor agudde nsonyiwa sigenderedde. Pastor ne zikuba n'akwata Namiiro n'amukwata obukono bw'ati. N'amusaawa n'amutomeza. Namiiro n'ajja omusaayi. Ne nnyingiramu ne muggyako omwana. Ono nno pastor siyiga biseera yiga yali muto ku nze. Naye yali wano mu kawaala. Ne muggyako omwana. Twayita ku poliisi ng'omwana tafaananika. Omusirikale n'ambuuza, "Teacher, what's wrong with the child?" Ne saagala kuwaayo pastor. Ne mugamba, "You know her sickness. You know." Naye ng'omwana akaba n'okwesika yeesika ati.
omulala pasita bwe yajja kuyusisa okubuulira namusabira yalaba alwana ng'akola ebintu ebisuse n'agamba nti mukama mbikkulidde ono si muntu, she's not a human being. Je bamunywa mu luzaalo, omwana yakaaba bamunywa bunywi ddagala lyerya abapentekooti mmwe bamunywa mu luzaalo, si muntu. Bannanga okumatiza omwana, bishop yatoba okumatiza omwana nemutwalira Boni musoke pastor enaluvule nga tannagenda naluvule tusule eno kawaala wansi. Pastor Boni namusomera olunyiriri nti Yesu ng'abagamba munkwateko temumpulira omuzimu teguyina nnyama. Pastor namukwata gw'oli muntu, oli muntu yennyini, namwayo ne ku ssente. Oli muntu, oli pastor abadde alimba, naye natoba okumatiza omwana nti muntu. Buli we yabonaabonanga ng'agamba oli yali mutuufu, siri muntu, n'akaaba siri muntu. Nentamwa neŋŋaana ekitwala ki okufuna gift of healing. Nentandika okwegayira Katonda ne mugamba kinjazike male nkikuddize, njazike ekirabo. Nayayaana naye mu kuyayaana okwo, I'm telling you, abantu baawonera mu budde obwo. Nyina ebintu bye nsobola obbabuulira ne muganza enyera nakuggyako TV oyo nga engeri gye siina mbu kanisa engeri gye siri wa lubuto tona washipitimu gyonawuba mu mukono ne bayiika, gye nawuba mu mukono ne bayiika. Naye nyina ebintu bye nnyinza okugamba ndabyeko ku bafu nga bazuukira, ate abafu bange webali waliwo abafu bange abazuukira webali, they can talk for themselves. Mbalabyeko nga n'omukaana ka musiraamu, mbalabyeko ndabye agalwadde aganene, ndabye Katonda ewaffe ng'awonya endwadde. Katonda ataasizza abantu mu famire. Kati obwo obujulizi buwanvu nnyo nnyo nnyo. Ndi bw'organizinga naye mbadde ku birabo, tuli ku birabo eby'omwoyo omutukuvu. olunyiriri tugambye tutya? Olunyiriri lwetusembyeyo okusoma nti lutugambye follow the way of love and eagerly desire spiritual gifts. Okay, kakati spiritual gifts are classified into 3 major groups. They are categorized zitemebwatemebwamu mu biti bisatu into 3 groups. One, tulina ze tuyita gifts of utterance. ebirabo ebyokwatula ebyokwogera. Sometimes they are called vocal gifts. Ebyeddoboozi bifulumira mu ddoboozi. Vocal gifts oba gifts of utterances biba byo tubyogera, bikola nga wekoze oyogera ebigambo okozesa vocal. Grupu eyokusatu eyokubiri tuziyita revelation gifts, birabo ebyokubikkulirwa. Then grupu eyokusatu ze tuyita power gifts, ebirabo amaanyi mwegeeyolekera. ze categories zisatu, buli category erimu ebirabo bisatu bisatu, awamu ne biba ebirabo mwenda. Tugambye musumba ezisooka baziyisaani? Ezisooka vocal gifts oba gifts of utterance. Gifts of utterance or vocal gifts. Mu vocal gifts mwe tuyina tongues, okwogera mu nnimi, interpretation of tongues, okuzivuunula and prophecy, n'obunnabbi. bibaddire musumba kati. Okwogera mu nnimi ez'enjawulo, okuvuunula ennimi ez'enjawulo ez'omwoyo omutukuvu, ate n'obunnabbi. Ezo vocal gifts. Vocal gifts ebyo ebirabo
eyo kirasi number 1 eya vocal gifts erimu ebirabo ebyo bisatu. Kirasi number 2 revelation gifts, ebirabo ebyokubikkulirwa. Mu revelation gifts tuyinamu word of wisdom, ekigambo eky'amagezi, word of knowledge, ekigambo ekyokumanya, and discerning of spirits, ne okwawula mu myoyo. engeri yo okwawula emyoyo yeruganda ekwitibwa bakema myoyo, okema okwawula, to discern the spirits. Neomanyi oyo annimba ono tannimba nga tomala galya. Then netugenda ku category number 3. Mujukire tuli categorizinzemu groups 3. Group number 3 tuzise power gifts. Mu power gifts mwe tulina faith, okukkiriza, healings, okuwonyezebwa, and miracles, performing of miracles. n'okukola kw'ebyamagero. Ze groups 3 ze twetaaga okwekenneenya tutegeere obuziba bw'ebintu bino tusobole okutambula n'obulamu bwe butyo. Lwe mujja okuwona stories ezibeetoolodde, mizimu gikwetoolodde, ebintu bikulumba, ebintu bikwetoolodde. Ngenda kukolayo ka audio eddoboozi lyange byonna baliteredde ku bintu ebinnondoola. Manya kukwenenya ebibi byamaama, byabajjajja, ebyabaafa. Buli lwenkyogera abantu bantabukira nnyo naye nga tebalina lunyiriri. Yesu yagoba emizimu talina gwe yakigamba tigwe maama era watume baali baluleetereza olugezigezi. Oyo yayonoona oba bazadde be oba basenga be. Kubanga doctrine yaliwo n'agamba oyo gasiya omutwala eri si ye yayonoona ne bazadde be si be bayonoona naye abo bwe bali emirimu gya Katonda girabikire ku bo. Kakati bw'osoma n'ogamba ani yayonoona, Yesu kye yaddamu n'otakisoma n'ogamba ayinza okuba maama wo, ayinza okuba kitaawo. Kakati oba ogamba ki? Yesu si bwe yagamba. Ebyo byonna singa tuggwerayo kubanga Omwoyo Mutukuvu yatufuula abaana ne tukkiriza n'atwadoptinga, the spirit of adoption n'atwadoptingira ddala ne tuggwerayo. Sitole z'ebirondoola, sitole z'ebiki. Olwaleero bambuuzizza, in fact omukyala ambuuzizza ekintu ekyo saakutegeera bulungi. Ogamba otya nti tewali birondoola nga ogundi wange yafuna olubuto n'omulala n'alufuna. Waliwo omwana musini yattu nyina yafuna olubuto n'omwana n'alufuna n'omulala n'alufuna. Kaakati nze siwakana munkwate bulungi nti waliyo ebirondoola. Sitaani gyali. Ebirondoola gyebiri naye ani gwe birondoola gwe ŋŋamba? Abaana ba Isirayiri Falawo yabalondoola up to where? Mu nsi ensuubize. Bayingira mu nsi ensuubize ng'era Falawo akyaliko. Yakomawa yasigala mu nnyanja myufu. Mu nnyanja myufu. Falawo, abaddu ba Falawo n'amagaali ge. N'amagaali ge. Kaakati abantu bwe tuggwera mu kutegeera Omwoyo Omutukuvu ne tubeera adopted, gutuuka nga tukozesa sigwa ne tufuna eyeeno mu adoption. The adoption, the spiritual adoption, Omwoyo Omutukuvu bw'atwadoptinga. Enjawulo gy'alina ne earthly adoption, okuzaalibwa kuno okwensi okw'omubiri omusaayi tegukyuka. Kadde mutuulire. Mu kuzaalibwa kwa adoption, what is adoption? Okuzaalibwa katugeze
musenga mbera mu family ya yogerera ddala onyonyole bawalabo bandi bubi papa yetu omugajja kwogera kakati nyonyola tuli mu kirasi bwe mu kirasi tuba tulina okwalawinga flow of the teacher, not many interruptions. Naye adoption nti mbeera ne kankirete mu example nti mbeera nina family yange nesanga omwana bwe ne mwagala mukama oba nankomako nempulira okwagala okumutaata kankoza akantu kamu okumufatheringa. So bwe nkola bwentyo mukwata muleta mu family yange era nkiyisa mu mateeka nensayininga empapula government nemumpa officially nabeera mwana wange. Naye eno yenjawulo ebeerawo nti bwokebera Gabriel Atendo Muganzi DNA ye neyange bikwatagana kyokka ono Tom gwe nazadde by virtue of adoption bwe batukebera DNA tekwatagana. Kati Kristo ye najiwamu omusaayi omusaayi nga singa munsi y'omwoyo kubanga nagwo gulinga pati ya mwoyo. Adoption ye twapplyinga ne blood, we partake the blood of Jesus. So we reach a level until by virtue of that adoption DNA yaffe ne ya Kristo bikwatagana. Okay. We reach a level ng'ebirondoola omusaayi ebyewammwe nga tebisobola kulondoola musaayi guno twayingidde musaayi ogutalondoolekeka irondoolekeko blood omusaayi ogutalondoolekeka. Era bw'olyawo by the way Musumba yensonga lwaki bwe tuba tugoba emizimu ne twapplyinga omusaayi the blood of Jesus, the revelation of the blood of Jesus, emizimu gigivinga we jidduka. Kati kuno omusaayi gwe tufuna tuyingidde mu family endala kubanga tugendera ddala ne mbusika. Kristo ajja n'atuula ke twasomesa Jaka Yakobo. Yes. Namulala twambadde Kristo n'omusaayi gwe kati buli ekitulondoola ebinoonya kabimbulwe Yesu ndiwo nga neekweseemu gwe munda. Munoonya oluyimba olwo Yesu ndiwo Yesu ndiwo nzenna ebinoonya kabimbulwe nga neekweseemu gwe munda. Sumba bulijjo simanyi nti oli muyimbi bwotyo ntakugulira gita. You sure? Yeah. Amen. Kenazikwala kuwuliriza ebinoonya birina omusaayi gwe biba binoonya. Bwe bw'oyambala guno lwakuba tetusomeseddwa kubulirayo. Eyo twagendeddeyo ekyatututte ekyabadde kyangu nti wadde otutegeeza nti ogenda kulikodingayo akantu nga kagenda kumenyamenya ebintu bino ebirondoola okwenenya ebyonoono by'abafu ebyonoono by'abaafa. Abantu baagala nnyo okwenenya ebibi by'abajjajjaabwe sinakwagala naye bwe batebasomeseddwa Musumba bwe basomeseddwa. That has been a long time teaching. Ennyiriri ezisomesebwa zonna tuzimanyi naye era abantu tebazeetegereza tebasomaayo babasomera. Musumba ekituufu kiri bweki Musumba ekituufu kyekino ekigambo kye wayogera kankibaddiremu nti ekizibu kye Uganda oba ekizibu kya Afirika si butasoma naye ekizibu kya Afirika profesa abijja mu kitabo n'abiteeka ku lubaawo, student n'abijja ku lubaawo n'abiteeka mu kitabo. Yensonga kati nze kankongereko bweti yensonga lwaki osanga profesa eyasomesa nti bw'osimookinga amawugwe galwala naye olw'okuba yabijja naye ku lubaawo n'abiteeka mu kitabo
naye n'abiwa abayizi n'abiwa abayizi nabo ne babizza mu kitabo omusanga ali ku kiwaji nga yeesigamye afuuwa sigala naye nga ye yasomesa nti okunywa sigala kwokya amawuggwe kitegeeza yajja bijje ku lubaawo n'abiteeka mu kitabo naye mwabijjira n'abateera abayizi ku lubaawo nabo ne bakola process n'etambula bw'etyo n'osanga nti bye basomesa tebabibeerangako tebibayingirangamu tukola gwakukoppolola yesu yakigamba abafalisaayo n'agamba naye abafalisaayo munoonya mu byawandiikibwa nga mulowooza mu byo munandaba mwe munajja obutuuki mwe munajja obulamu obutaggwaawo naye ate ebyandikibwa bisonga ku nze kyokka ate nze muŋŋaanye kristo ye centerpiece wa bayibuli azze ate bamuganye ebintu bitambulira mu bitabo the teacher who taught the teacher to teach a teacher how to teach the teacher who teaches students use the book neoligwe yasomesa n'abiteeka mu book n'omulala n'abiteeka mu book n'omulala n'abiteeka mu book student yasembayo n'abiteeka mu loudest book which is an exercise book gyagenda okutwala emanju era n'amaliriza nga abimaze n'agenda emanju ne yeesanguza ekitabo n'abanga n'obwongo naye kumanya kusanguliddemu agimaze era mwenna abayizi abasinga batono abalina pamphlets z'e Makerere University ate Makerere mbanjagazaaki notisi zonna bwezisuulirawo semester bweggwa e Makerere semester bweggwa buli kasasiro oyo wa P2 okutwetisa ebintu mu P7 nga weetika n'ebya P5 bane bwotuuka e Makerere toddamu kwetikka kuba kwetikula kikoligo semester bweggwako aizu yensonga lwaki buli muntu e Makerere asobola okuyita kubanga bibakuwadde bakugamba ebyo biba byebyo tebasetinga kibuzo kiri bweru ebyo bye basomeseza bya taamu eyo bya semester eyo very good kakati musumba nzikiriza mbaweka order kano kale bana akasoma njagala mukasome ka order kano sifuddeeyo muwandiise ebitabo kubikulondoola generational curses ebikolimo bya Adamu ebyo muwandiise era amakanisa manene nnyo gagezze kubanga buli ayogera ku nsonga yo abakutte omutima buli ayogera ku ndwadde yo oba olowooza yagikozeeko lisaaki naye order yino kubala 14-18 bino biteeke mu bracket. It is different from the Holy Spirit, but it cannot be totally alienated from the Holy Spirit. Okay, so but student abali betuli nabo mu class kino kye tulina okutegeera nti essomo lye tuli ku birabo by'omwoyo omutukuvu era tuzze ne tulaba 3 categorizations era nga sets esatu buli set erimu bisatu ne tubyawulamu ne tubineeminga naye nga tetuneeyongerayo ku lugendo lw'ebirabo bino nga tubitematema n'entambula yaabyo katono nnyo kubanga emphasis twagiteeka bbali eno emphasis ey'ebirabo wano wonna Katonda atatubuulira bayibuli teyogera Yesu tayogera ebintu ebijja kujja bibagoberere spirit of adoption atwadoptinze naye abantu bagamba lwakiri enyiriri zino temuzisoma ani atazisoma mwe muzirabe mu order bweti bino bisobola biteeka mu bracket Suzy biteeka mu bracket buli anaababuuza ku nsonga y'okwenenya ebibi by'abajjajja oba okwonoona kw'omulala oba okwenenyeza ku muntu omulala ng'ayonoonye mumuwe order eno 1 kubala 14-18 kubala the book of Numbers chapter 14 oli mukubala 14-18 Bible egambye bweti nti the Lord is slow to anger, Katonda lwa okusunguwala, abounding in love, ajudde okwagala, and forgiving sin and rebellion, era asonyiwa ekibi n'obujeemu.
yet he does not leave the guilty unpunished. Kati kano mugenda kakwata. He does not leave the guilty unpunished. Taleka mwono nyinga tambonereza. He punishes the children for the sin of the fathers. The children for the sins of the fathers. To the third and fourth generation. Fourth generation. Bebagambye mbwe ekibi kigenda balondola emirembe ena. The sinners. Asose he forgives. He loves. Naye abaganyi ate nga bali guilty. Mbwe agenda kubalondolelako ekibi okumala emirembe ena. Ekyo bakisoma ne bagamba wow. Kakajolo kuba temwagala kusoma nga musumba abadaga nti bitambulira mu bitabo ne bidda mu bitabo ate temubuuza ate kale kakiddako oda yeno Deuteronomy 5:9 ekyamateeka 5 olunyiriri lwa 9 n'olw'ekkumi ezo kubanga sentence eri emu. Okay. Ekyamateeka 5 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi Bayibuli egambye, you shall not bow down to them or worship them, for I the Lord your God am a jealous the children for the sin of the fathers to the third and fourth generation of those who hate me. Kakati musumba yo sentence eri emu. Agambye atyawo okusinza ebifaananyi. Tayagala asinza bifaananyi. Nzi Katonda wa bujja. Era mbonereza mpaka ku mulembe ogwokuna. Ogw'abo abankyawa ne badda mu kusinza ebifaananyi. Eno agambye gwakuna NIV. Yes. Fourth generation. Endala zirina 3. But ndete 10. But showing love. But mark the word but. Showing love to 1,000 generations. To 1,000 generations of those who love me and keep my commandments. Of those who love me and keep my era kanisa yona erondawo bali era abali side eri ne bagaga bali oku ne bazimbe ebizimbe ne bagagundi ayina abantu emitwalo 6 large or small. Leaders survive on the ignorance of the followers. Leaders abasinga mu nsi basurvivingira ku butamanya obw'abalala kubanga nga bakuwadde ebintu bibiri. Waliwo abakyawa Katonda. Ekibuuzo mulokole okyali mu abo abakyawa Katonda. Deuteronomy tokola chapter 5 verse 9. Kola 9 to 10. Kubanga bw'otamalayo lwa 10. 9 to 10. Bijja kusobera. Because 10 we wali but. Kati mu Deuteronomy Katonda eri amateeka ago mujjukira kino. Mujjukira Akani tumujjukira yatwala ebyaga eby'omuzizo. Bamukuba abaana be babakima. Nabo babookya. Ne omukazi bamusanga awaata. Ne bamutta. Amuwalabanya. Naye mu Deuteronomy chapter 24 verse 16 odeyo yebyawandikibwa gye mbawadde mugigoberere. Tukirabye ng'akyawa emirembe ena. Kale naye mukitwalira eri ku side eri. Naye mugenda kinyumirirwayo era nakyo. 24:16 Deuteronomy. Ekyamateeka 24 olunyiriri olw'16 lugambye bwe buti. Fathers shall not be put to death for their children. Abiganyi kati. Nor children put to death for their fathers. Each is to die for his own sin. Good. Katonda yennyini abikomeza. Balinga batta ne bakima mukazi wo n'abaana na buli omu. Kati mu Deuteronomy 24:16 nga bagenderedde olugendo balutambudde. Banaatera kumpi kutuuka mu nsi nsuubize.
akiyimiriza. Nobody should die for the sins of the other. No one is responsible for anybody's sin. Buli omwe ebibi bye. Every bottle on its bottom. Buli chupa ku ntebo yayo. Buli chupa ku ntebo yayo. Teri chupa egamba ntulirako kabinako. Kakati bw'amala obigaana ne bitaddamu kubaawo era na bano naye bo ne basigala nga babyogera. Okitegedde nga Mukama abibagobeza abibaganyi ne basigala nga babyogera. Nabbi Ezekiel mu 18 okuva ku lusooka 18 okuva ku lusooka mpaka ku lwokuna n'olwabiri. Nabbi Ezekiel 18 olusooka unazze n'ekigambo akojja kasalamu akomwe mutukufu. Manya okasalemu kokka okabasindikire bonna osooka oli abasumba bapapala oyo abo bakka nyanja abo Illuminati nga tayina bwino wadde naka bo bakozesa akawandikibwa kamuja kakulaga kali mu kkongobaga ekitaffe bayonoona ate tebaliiwo ate ffe tubonaabona ako kejja okunnyonnyola ako kanyonyola basi ako kapasita 18 ava ku lusooka mpaka ku lwokuna. Ku lusooka mpaka ku lwokuna Bayibuli egambye the word of the Lord came to me. What do you people mean by quoting this proverb about the land of Israel? Alwise proverb kyagenda okwogera kiyise proverb. Olugero luno it is a proverb, a metaphor. Mwogeranga lwaki? Luno lugero lwaki mulugerera muno lufuuse lugero. It has become a way of speech. A way of speech. Nga babaga gundi yafuuka lugero ebyobo tebyafuuka lugero. Story yafuuka namusa story. The fathers ate sour grapes and the children's teeth are set on edge. Yabasama izingira ekyo kye boogera kyolugero ne tuludda kuddamu na kuwulirwa kiba kitaffe baali ezabbibu erinyunyutula amannyo ne ganyunyutula mu ffe ekyo nakibafuuziza amannyo g'abaana ganyenyeera ne ganyenyeera olwokuba taata yali ekiyezabbibu taata liyakola ati lyeyalya ekyo kye nabasama izingira nti gwe toyinza kwebaka n'ojja obujonjo nze ne naaba mu maaso gwe n'osiiwuka nze ne nesiga ebizigo n'onyirira kubanga gwe oli asiiwuuse gwe n'ogenda mu hoteri n'olya ennyama nze neegula obuti bw'amannyo okwesokoola bw'ogenda emmanjuse bwe gweweerongoosa emirimu okola gijjo era n'ogimaliriza gweoyuza ekipapula bw'oba okozesa kipapula abavuga eggaali ng'oli mu kyalo gwe bakulula ne bakwata amagulu n'ovuga eggaali yo mwakiyitanga mutya twakiyitanga kuvuga ggaali newammwe simanya nvaako okay Musumba otuuse ku lwokuna ndeese olwokusatu as surely as I live declares the sovereign Lord. Biri byonna tayogedde I declare as a sovereign Lord as sure as I live nga bwe ndi omulamu atyo you will no longer quote this proverb temukyaddamu dukootinga in Israel no longer. For every living soul belongs to me. Buli meme yange. The Father as well as the Son. Ey'omwana ne kitaawe. Both alike belong to me. Byonna bange. The soul who sins is the one who will die. Ememe yonoona yerifa. Naye weewunya omuntu gwe beegayirira obwegayirizi. Nga bamuga atukutikula mugugu n'agulemeranga yeetisse omugugu mu baasi. Bakame oli mu nnyonyi. Ennyonyi eba eyimuka
n'okudya ebiwawaatiro kiki tubuuka bagambye towuuba mikono ate koganga ng'ebinyonyi bibikola olina bw example bwolita kakati musumba somo lwabiri tubaleke olunyiri lwa 20 bayibuli egambye bweti nti the soul who sins is the one who will die. Emmeeme neyonoonanga yegenda okufa. The son will not share the guilt of the father. Era omwana tagenda kuddamu kuvunaanwa kibi kugabana ku kibi kya kitaawe. Nor will the father share the guilt of the son. Wadde taata tasobola kubeera ng'agabana ku bibi bya mwana we. The righteousness of the righteous man will be credited to him. Obutuukirivu bw'omutuukirivu bugenda kuba bubwe yekka. And the wickedness of the wicked will be charged against him. N'obubi bw'omubi buli muyaaye wakusasulira buyaaye bwe. Kaakati tugende ku practical part. Bategedde Abayisirayiri. Bassekabaka ekyokubiri 14 olw'omukaaga. Bassekabaka ekyokubiri 14 olw'omukaaga. Tudduse mu 2 Kings abooluganda. 2 Kings chapter 14 olunyiriri lwa mukaaga. Wano lwogedde bwe luti, yet he did not put the sons of the assassins to death in accordance with what is written in the book of the law of Moses, where the Lord commanded, fathers shall not be put to death for their children, nor children put to death for their fathers. Each is to die for his own sins. Onono boogera nti omwaka ogwokubiri ogwa Yowaasi mutabani wa Yowakazi kabaka wa Isirayiri, Amaziya mutabani wa Yowaasi kabaka wa Yuda n'atanula okufuga. Kati bwe yatanula okufuga yatta abantu bonna, yatta abatta kitaawe bonna. Olw'omukaaga lugamba naye abaana baabasi teyabatta, ng'ebyo bwe biri ebyawandiikibwa mu kitabo ky'amateeka ga Musa, nga Mukama bwe yalagira ng'ayogera nti bakitaabwe tebattibwenga ku lw'abaana, so n'abaana tebattibwenga ku lwa bakitaabwe, naye buli muntu anaafanga olw'okwonoona kwe ye. Omusajja ne mulembe ogwo tewali na Yesu, naye n'akwata ekintu ekyo n'akijjukira. Gwe n'osooka ofulumya omutwe n'ogamba nenenya ebibi bya taata kitange nsonyiwe olw'obwensi, obwensi bwa kitange bunsonyiwe. Mmwe balokole Musumba buulizaawo ekigambo kwenenya gye muli kitegeeza ki? Kisomero linjo kyabawe tumala omwetukuvu tuzeeko repentance. Tuzeeko repentance. Kubanga kiva mu kulumirizibwa. It is a gift from God. From God. Omwoyo mutukuvu yakireeta. Kakati church ekikolimo kya Adamu yasooka nakyo bwe kiba kituliko, Adamu owokubiri akimaki? Bakolinso 15 ekisooka agamba Adamu eyasooka bw'abanga yatwala ensi yonna mu kusobya. Bakolinso ekisooka 15. Bakolinso ekisooka sula ya 15. Zenno olomba natuuse dda. Olunyiriri yagadde lwakumeka? Njogera ekisooka essula ya 15. Sooka osome nga bwekebera olwo. Olunyiriri lwennyini. Singa olwogedde bwe lugamba. Agambye, now brothers, nti oba ku lw'omuntu omu ekibi kyayingira, ku lw'omuntu omu Adamu owokubiri tekigibwewo. Ono aba munafu Adamu owokubiri, era tuba twafuna Adamu ekicupuli.
bwe kibanga ekibi kya adamu olubereberye nga kyasajja ku lwobwenkaniddeawo ono aba akimye ekisabbuuni atavaamu kyovu atayoza. Okay, tugenze ku 22 wenjagadde okutandikira. Ku 22 lutabeera olwo tunaalaba lugambye bwe luti, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. But each in his own turn, Christ the first fruits, then when he comes, those who belong to him. Kati essula yonna bajja giwoomerwa. Bajja giwoomerwa eyo essuula tikubanga nasooka okubawa mmwe era kyennaweebwa nga Kristo yafa olw'ebibi byaffe ng'ebyawandiikibwa bwe byogera, era nga yazuukizibwa n'azuukizibwa ku lunaku olwokusatu ng'ebyawandiikibwa bwe byogera. Kaakati olwo bw'aleeta Adamu baba ba Adamu babiri. Mu Bayibuli mulimu ba Adamu babiri, omulala ajja n'obulamu. Era ono bw'atuuka naga nze kkubo, nze bulamu. Era ekyo ky'abannyonnyola ekyo kye kimugambisa nti eky'omukka kyekisooka mulwana b'omukaaga ne kiddako eky'omwoyo. Kati twetaaga kutegeera butegeezi nga Bayibuli bwetugamba mu Yokaana 8:32, bwe mulimanya amazima galibafuula ab'eddembe. Deliverance esinga amaanyi mu methods zonna ze tukozesa eri mu kumanya amazima. Kaakati musumba ekikolimo kya Adamu bwe kiba abantu kikyabaliko nga Kristo waali tagasa, taba na makulu. Baluumi 8:1 ye n'akugamba kyere tebaliko musango abali mu Kristo Yesu. Kaakati ani akuzzaako egyo emisango sango? Omusango gwa kitaawo omanyi kitaawe. Kaakati ekibuuzo kye balina musumba kyekiri ky'oboddamu. Nze nja kubongerezaako kubanga nyina yiika nnamba bayina Lamentation 5:7 naye awonawona nze nyinawo yiika nnamba. Nze ngamba ekkanisa, I challenge all of you nti you need to understand Christ and his Holy Spirit other than understanding the devil and his spirits. Gwo osalirawo wano, either you choose Christology or demonology, either you choose pneumatology or spirituology, amatology. Gwomanyi waliwo masomo ge tusomesa nga balita amatology, the study of sins and iniquities, types of sins, the doctrine of sin. Kyokati ne waliwo kye tuyita holiness, the doctrine of holiness, righteousness. Josima jokirira abasima toilet atuuka ekiseera ne mate mukyamulaba nga wameze enzikiza gyali nga kiridde nayo. You cannot dig and you remain on top. The deeper you dig, the deeper you get down, you get drowned. Kaakati ekkanisa mwe musalawo batulinda Mukama waffe Yesu Kristo oba mulinda nsolo. Okay, tuze mu lunyiriri oluli strong. Kati ebibuuzo bibiri bye tulina okuddamu nga tumaliriza. Oddemu ekyo tuddemu n'ekirala nga tubirabawo. Okay, kati soke tudde mu kino kigambye Lamentations chapter 5:7 mu lusomye bwe muti lulwandiikiddwa bwe luti, our fathers sinned and are no more, and we bear their punishment. Bwe mba ndwanukula kasooke nkole address ku kizibu kye tulina mu kanisa ye Uganda. Bweba ye Uganda yokka. Ekizibu kye tulina mu Kipentekooti kwe kujja musuula ennamba n'onokolamu akanyiriri n'okakuulamu n'okatwala kafikisinge ekintu kyo kyoyagala ofikisinga ekinakutuusa ku bigendererwa ekikunakutwala ku bigendererwa byo
kubanga ozimba kikolimo olwokuba ozimba kikolimo ojja wano n'onogawo naye katusooke tubuuze Yeremiya ayogera kuki Yeremiya agenda okuwandiika ekitabo ky'okungubaga kya Yeremiya yawandiika kungubaga what is Jeremiah addressing ekibuuzo kyange abeera addressinga bibi nti ono omwana omulaba aliko ekizimba olaba kino ekizimba kyennina ku mubiri gwange nti kyankutte lwakuba kitange yayonoona nti olaba oyo omwana engeri gye bamusanze agudde eddalu nti limukutte lwakuba lyali ku jjajjaawe Yeremiya byayogerako no Jeremiah ali mu kibuga Yerusaalemi kikubiddwa kifuusa amatongo akitunuulidde bwe kifaanana batutta abantu bonna mu bunyage bali mu bunyage atunuulidde ekibuga bwe kifaanana Yeremiya n'agamba nti kino okuba nti ekibuga kifaanana bwe kiti lwakuba bakitaffe baagaana okukola Katonda kye yabagamba okukola kale ffe tuli mu kibuga ekijjudde amatongo ekirimu ebifulukwa ekirimu ebizimbe ebikubiddwa lwakuba bakitaffe tebaagondera kiragiro kya Katonda Yuda agenze mu busibe Ebbabirooni mu kubonyaabonyezebwa n'olw'obudde obuzito abeere mu bannaggwanga talaba na kiwummulo ali eri wa Nebukadduneeza bonna abaamuyigganya bamukwatira wabi so olunyiriri nga tetunnalusikambulawo nga tetunnalujja out of context Yeremiya singa kintu kino byabadde ayogerako nti bakitaffe baayonoona kibadde mu genealogy nga bibadde bya musaayi nga biri mu musaayi nga atunuulidde agambe kale laba omwana bw'alina ejjindu ku mutwe laba omwana bw'alina omutwe bwe gwagwe gwagongobala lwakuba kitaawe yayonoona eno scripture yali aplayinze nti kale laba abagubi b'eddalu mu kibuga scripture yali aplayinze nti baligudde olw'okwonoona kw'abakitaabwe naye scripture eno Yeremiya atunuulidde ekibuga nga kikubiddwa kiri matongo n'agamba nti tuli mu nsi etali nnime ezise lwa bujeemu obusika bwaffe bufuuse bw'abannaggwanga tufuna emmere lwakusingayo obulamu era nga n'obujeemu bulikkiriya bwayogerako obujeemu bwayogerako kuba nti Mukama yabagamba muwummuze ensi buli mu mwaka ogw'omusanvu bwe bataakikola n'abatwala mu busibe e Babilooni okumala emyaka 7 sumulula babeere mu busibe obwo ne bagenda balina kuwummula sabbiiti nga buli luvannyuma lwa myaka gitya buli luvannyuma lw'emyaka 6 bwe giyita the 7th year nga bawummula nga balina kuwummula ensi tebagirima ne batakikola n'akubisaamu emirundi 10 kubanga waali wayise emyaka 49 nga bw'ogenda osikaasika mugumu bw'oti oluvannyuma lw'49 bw'oweza emyaka 7 ensi gyetaawummula buli sabbiiti gye baabuuka ey'omwaka byebinamu 9 abyogera eri 9 bw'amala byogera 9 ne baleeta ekyawandiikibwa ekirala musumba kiri mu Danyeri 9 temulaba Danyeri bwe yenenya bibi by'abajjajjaabe Danyeri 9 batulaga mbu Danyeri yenenya ebibi by'abaani yenenya ebibi ebyabajjajjaabe naye tutunuulire Danyeri 9 olunyiriri olw'okuna atandika essaala ye Danyeri mu nnyiriri olw'omusanvu agambye Lord you are righteous Mukama oli mutukuvu but this day we are covered with shame naye olwaleero tuswadde the men of Judah and the people of Jerusalem abantu ba Yuda ne Yerusalemu and all Israel both near and far in all the countries ne Isirayiri yenna abali ewala n'abali okumpi nagenda atunulira essuula eno musumba nga ngenda nsaza ku njiraba erimu busaako tenses eyo gyakozesa naye Danyeri lwaki yenenya ebibi bino because is amongst the people
that are taken into captivity. Kaya utandise. Katonda wabavunaana ekyalo. Bannakyalo bonna kibagwanira okwene. Nga bagamba tusonyiyibwe kasitoba mmemba. Bw'oba mmemba ow'ekyalo. Si ono Daniel ali kitundutundu kuba agenda mu bunyage. Kubavunaanwa. Era alina okweteekamu. Tugambye ekibi bakikoledde emyaka 49 for 490 years bazze bakola ekyonoono kino. So he is inclusive. That's why he says we have sinned. Si bye mugamba mbw'oyimirira mu kituli ku lw'omulala mbuweetika ebibi bya jjajjaawo n'olyokugamba Mukama twaloga Mukama twayenda. Gaya mukazi yantabula tumuyitako wali ennansana. Mukama tusonyiwa okulya ebisiyaga nenzise endabirwamu. Ne mugamba nyabo weenenye wekka walya ebisiyaga nze ndi mulokole naye saalya. Mwalya mwekka ne balo mwe mumanyi. Yasooka n'ankyawa naye kati mukwano gwange Musumba okimazeeyo nkiwunzikidde awo. Ekibuzo ekyokubiri kye tugamba anti olumu nze nfunamu obusungu okinyiizo kubanga bw'onnimbira ebbanga eddene. Natambulira mu kantu ako banenga buli kusaba kwonna nkujjuza ebyo mu kifo ky'okusaba advancing prayers singa ndina wala. Ekibuzo ekyokubiri kyadde ki kyetwagala nakyo tulina kiddamu. Lwaki tubirabawo n'olaba nga ate maama senior 2 yafuna olubuto n'omuwala n'alufuna mu senior 2 ate ne jjajjaawe yalufuna mu senior 2. Why? Kyetuyita genealogy kiva mu kigambo gene. Busimo bw'omubiri. Ekizaalibwa omubiri guba mubiri. Bw'oba wafaanana maama wo wenna toyinza butakolanga maama wo. Ngamba mu genealogy. Waliwo abantu ng'otambulanga kitaawo nga naye si muzimu gwe kutambuza. Lwaki? Alina bye yakuwa. Kati aba n'obusungu. Omuzadde bw'aba yali kasunguyira nga si muzimu. Classification of people. Bw'aba yalina obusungu. Twalina muzeeyi Abbasi ng'alina obusungu naye alina omwana gwe yazaala yamufaanana. Alina obusungu nga kitaawe. Gwe yazaala mu likeness ye. Kyova olaba Katonda tuterawo okuzaalibwa omulundi ogwokubiri guli mufu wafaana kitaawo. Kati eno gyakulesa ayagala ofaanane kitaawe. Obeere ng'ozaaliddwa omwoyo ekizaalibwa omwoyo aba mwoyo. Kyagamba eri mu Peetero ekyokubiri 1:5 nti listen to me those who are partakers of God's nature. Mwe abatwala ekikula n'embala ey'obwa Katonda n'abatandika kukunyiikira kwammwe mugatengako okwagala, kukwagala kwammwe mugatengamu obuntubulamu, ku buntubulamu bwammwe mugatengamu okugaba, ku kugaba kwammwe the partakers ayogera steps 8 n'agamba it is for only partakers of God's nature. Eno nature ebandala era tutandika olutalo olw'okulwana n'embala ya kitaffe enkadde batusomesa obusungu si kirungi. Omuntu oli twamweyambulako ne weegayirira Mukama waffe akukyusiza nature akuyambe ate seerozi ezimu ezifaanagana kitaawo ewaffe atawasizza bakazi bangi oba oliko kikyamu naye amaanyi ago abasajja abo ge balina amaanyi agasitula emmere oba ag'abakazi balina amaanyi. Oli abaana abakazi bana ate ne bamukwatira ne mu bwenzi. Nze ntya amaanyi gaabwe naye amaanyi ago nagalina when I was still a young man nga ndi sexually strong. Nze nayakanga nkugambya n'amaaso ne gamyuka nendaba omuwala ne ŋŋamba naye nga papa nandimaze kumaliriza ono nenjatula nkeera
zenno obwongo n'empulira nga sikyategeera nga nyiza n'obutamanya nnaku za mwezi ng'oyiza n'okumbuza olwairo lwakumeka ne gasimanyi olw'essande ndaba bayitawo n'ebitabo n'embuuza lwairo lwa naye nga ndi mulokole naye nalwana I concentrated on my nature nga nwanyisa okuntu okwo okwa family nga naye si muzimu the jini zitaata yayina amaanyi g'abakazi ng'omusajja banaye ovanga ng'odiringana father's likeness ndiringana likeness eri nature nga n'omuzimu tegubiriimu nkugambye sitaani ne bwafa leero okwonoona kugenda mu maaso kubanga nze ntera babuuza who tempted the tempter ani yakema omukemi naye mutima gwe gwamulimba naye bamubika ne tumuziika ettanda omulambo gwe nga muwanvu okuva wano ne Masaka ne tukubulizaayo ne tuteeka abooluganda babiri basingo batunoonyeze mukama waffe Yesu ne tubagamba mubeere omwo mu nju oba ne tubasibira mu geeti tubagamba tubawadde emyaka 8 mutunoonyeze ekiddako ffe tugenze kukola tugenda obbagulira obwana bwe busooka okujja nga bubuuka nga twasibiramu babiri dadi mwagala dadi oba mami nga bazaala nkugambye ne woosibiramu baaluganda osanga bazaala nga sitaani afudde sin came before the devil sitaani nga tannabaawo ekibi kyaliwo ekyanaawakana tujja kyokera ng'ojja kumbulira ye yamukema era katonda amugobera ki nkusuula wakyamya omutima gwo kitegeeza kyali kibi okukyamya omutima ekibi kye ekikulu ku sitaani era sitaani akiyita baaba kati genes mwe tujja ekigambo genealogy somebody with whom you share the genes kyetuyita genealogy kakati gwe bw'obanga kitaawo yali wa mulugube akantu ako tekabulamu nga si muzimu obuyisayisa obwo tebubulamu nze ndi musomesa wa primary tunulira obwana era ogenda okulaba empisa za kitaawe waako kakuba munne kamusamba nga naye ne kitaawe bakamusiba emirundi eki 3 si muzimu genealogy genes lwaki tubirabawo 1 because of the genes washaringa genes za kitaawe bw'aba maamawo nga yafunira olubuto mu senior 2 ng'ogimuka nnyo nga mami you are fertile by secondary school mu senior 2 mu senior 1 abaana baba inferior senior 2 baba manyidde essomero kati ate gwe oli beautiful nga maamawo oli mugimu nga maamawo ate ojjudde ekiseera ng'ekya nnyoko oli musaasizi maamawo baamulimba akulezere uga ngenze kwetta oba oganye kangende nette tewette ekyo kyokka kati olonga wetta olwekyo nange nze simanyi na lwaki nakusanze okwekanga ngakkiriza lumu twali ku university nembuuza omwana omuwala mukwano gwange nemubuuza naye ki ekibabaako okukkiriza ogusajja ogukulu bwegutyo stranger omukulu wayenkanidde awo naga munnayo oyinza okulaba omuntu ng'alinga ayagala okufa nogamba byataafe noga akasita sigenda kuddayo nga mponyera nekiggwerawo naye nkati mbabuulira genes ezo nze ebyana byensomesa wano ndaba ebyana ebimu nga kyafaanana maama waakyo ng'obulungi bwe kisitudde bwe bulungi bwa nnyina nga tebagenda kiganya okujjako nnyina ng'asabye nnyo gwe ku bavubuka abaffe be tuyina basingo boolaba babeerawo nga bakaludde amaaso nga balinga abatawasa naye nga bagezi bazibu nga bayinza okiganya mulimu abaana nga era mu covid mbasaasira nga byana byaffe bye tusomesa naye n'ogamba bambi God protect that girl okiraba kibigulanga nnyina kyeseseza ku buli omu nga nnyina kigaba aga ennyingi ennyo tekigabaako ya wano aga ekoma wano kyo kigaba aga enamba yonna engolokofu
nekikwata ne mukiwato bannange n'ogabambi kiretanga ngaage yokya mami gwato gwasiga baaga kati ebyo byonna ensonga esoose tugambye genealogy ensonga ey'okubiri exposure ku ssomero gy'osomera muyina kalica omwana wange yasomera Namiryango nange nyina okusomera Namiryango empisa ze Namiryango nga zifaanagana amasomero agalina kalica kati nga zibayingizaamu obwononefu obufaanagana oba obutali bwononefu obufaanagana okitegedde schools with a culture kati waliwo yagamba taata w'omwana oyo no jjajjaawe waliwo yakitugamba yali ebisiyaga jjajja w'omwana kitaawe yasiyaga ate mbo basomi nnyo n'omwana yasiyaga agenda okumbuulira essomero ng'essomero liriko sitole ey'ekisiyaga bonna balina kalica mutwala gindi kati ebintu bingi so si birondoola byokka sitaani talina byakukola muyira musiro adde okwalondoole tadduka nno takuyisa ng'alinga kaddole buno obwa kompyuta obwa 5G bajja bukuyirako abaana bange bajja buyiwa abaana ba students tebayiwaako nga ko kaddole sitaani agoberera talina byakukola. The devil is not a fool to the extent nti Bible yegamba zisanze ensi lwaki kubanga y'omuliro lyomya amanyi alina akaseera katono ate ensi lwaki zigisanze. The world has no knowledge of time but the devil has knowledge of time. Nogamba musiro oyo omuntu ayesimba mu Katonda awambe nakati nga kyalina essuubi tajja kuwamba gogandi musiro adde okwagoberera nakatanze waliwo ebigoberera tebiyisa nno bigoberera bugobereza nakatanze ayanguwa nnyo. People think sitani taliyo gyali tagoberera bagoberera mwe beŋŋamba yanguwa kubanga senga byabadde ebyo nti omanyi yalemererwa okusoma kuba neewaabwe tebasoma teyagira bwati twali badde n'ekyo kyennyini yalemererwa okusoma kubanga taata we teyasoma mwana teyasoma. Factors eziyamba ku muntu okusoma abasinga awaka kikulu. Self help ey'omwana emenya nze waffe wakati basoma naye nakolanga self help nemba nagendanga ewa muzeyi Kaliro nenda bayisima neighbor abatulinaanye nga bo basoma kuliko omwana yasoma naye kwali omu ayinaana naye omu ye yasoma ffe tulinga 3 mu 4 nga tewali ani goneebuuzaako tye munnange nyambaako kuwaaka ebya siniya naddala primary mama simolo yanyambako kubisa mu P3 okwokukirira kati ate mulimu families ensomi taata yasoma ezo zisoma continuously lwaki waliwo abayambako abaana kuwaaka waliwo abazuukusa waliwo abambaza waliwo abakolera kubanga nze Musumba eka twalina taata alina abaana 8 abaana 8 beba agement bange naye bonna tewali yasoma lwaki obudde bwonna baali ku kyalo ekyo nze nenfuna advantage eva ku kyalo ekyo nenzija e Kampala exposure bwentuuka e Kampala newankubadde we nayingirira e Kampala era nalina obwebafu bw'omu kyalo mu kiraasi lwe bantwala bampa exam bampa interview nga nva mu kyalo ne bampa interview nali ngenda mu P4 ne basooka bampa eyappe ey'okugenda mu nali ndi mu P4 nga ngenda mu P5 ne bampa ey'okugenda mu P5 n'enjigwa ne bampa eya P4 n'enjigwa ne bampa eya P3 n'enjigwa ne bampa eya P2 n'enjigwa bwe nagwa eya P2 headmistress n'ayita ka sister kange mwere essomero ly'e Kampala lye nali ngenzeemu n'ayita ka sister
akataata kenasanga e Kampala bo bandeka mu kyalo ne bajja e Kampala nga kali mu top class kali mu top class mu eryo essomero ngudde interview ya Pittu bwe malo kwa interview ya Pittu ne bakayita nga bangambye impandike ekigambo spelling abooluganda ekyo ekigambo gwe gwali gusooso kiwulira nti gye kiri ekigambo spelling omwana ne bamuleeta okuva mu top class na spelling ekigambo spelling Headmistress nantunuulira ng'emyaka gigenze bwe yantunuulira ng'emyaka gigenze n'agamba olimu ofuuse musajja mukulu kati sintonna bw'ofitinga ne mu Pittu mwennyini n'agamba naye nkuwayo chansi ya taamu emu genda mu P4 bw'onoolemererwa bw'onoosemba mu P4 nkuzaayo paka mu Pittu Katonda nankolera ekyamagero mu ssomero mu kirasi mwalimu abaana 42 ne tukola ebibuuzo bya taamu ng'eggwako nali waana ku baana ana siko wasemba sinze nasemba waleka abaana 2 balamba abaana bwakola ng'ate bona bakivuga so mikwano twagade tufundikirire wano tufundikirawo Suzi kyogambe kituufu essomo topic yo yakyusa naye tukubanda line oandalayininga twabagambiddewo nga tugikyusa nti kano katukamalirize mujja kasalamu mukasindike tuleme ekyo kireme kuba stumbling block mwe mumanye twetaaga mwe mutukuvu mwe mumanye twetaaga kufa ku kibi fete tunafa Baroma 6:7 egamba bwofa ku kibi nga toliiko Baroma 8 negamba abo be bataliiko musango 6:7 agambye afa nga taliiko musango kati bwoba toliiko musango ebikulondola tebiyinza kukulondoola emizimu tegisulayo ku malaalo n'olwekyo vidiyo eno gisharinge gigabira abooluganda gibanyonyole bategeere bantu baveemu zirugundi eyenzikiza eyo tojja genda wala mu bya Katonda ng'okyesibye ku bintu njagala kulangirira mu maaso gammwe ebintu teriyo kikulondoola abasinga obungi wabula abatannalokoka nnyo ebibalondoola gyebiri era bibalondoola therefore ekifo ekyo bakiwandiise therefore njagala bagamba mwenna nti ebintu ebisinga mmwe mu birondoola si bye bibalondoola musumba basabire era nga tusaba oli abadde waliwo abuuzizza ekibuuzo ekikwatagana ne intercession for the nation okwegayirira ku lw'eggwanga tetuyinza butakiddamu obulizayo eddakiika 4 kati olwo intercession bagikole batya eyo ggwanga okwenenya n'okwegayirira byanjawulo kyokka wabaawo ekibi ng'eggwanga lyeri kikoze as a nation ng'oli part of the nation kooba kooli kwekyo era toyinza gaa nti neenenya kyataata kwoli kyokka okwenenya kirala n'okwegayirira simanyi lwaki abeegayirizi mwenenya okwo kwegayirira abakwenenya Ibulayimu ye sampo eri mu 18 lubereberye 18 yeegayirira ggwanga kitundu kiramba naye bwe yali yeegayirira yagambako mbu ndidde ebisiyaga otusonyiwa eri ebisiyaga neyeegayirira baali balidde ebisiyaga naye mwamuwulirako yeegayirira ng'ono onoobasonyiwa bw'onoolabamu onoobasonyiwa so onoosonyiwa takyeteekamu yengeri gye twawubisibwamu naye ebyo byonna twongere kuyiga nakuseesera nakuggwerayo nakubatizibwa ebikunoonya bikubulwe obewo wenna. God bless you. Sumba basabireko. Mukama tukwebaza olw'ekigambo ky'otusomeseza olw'olwaleero wano we tutandise ku nsonga y'ebirabo eby'omwoyo omutukuvu omuyiza w'ebintu byonna n'ekifunfugu kino kyomerengudde kubanga nakyo kisobolera ddala okubeera enkonge ennene eremesa okutambula n'okukola okw'ebirabo by'omwoyo omutukuvu. Kyeruvudde tusaba
omuyinza w'ebintu byonna twongere okumanya byako by'osiguukulula by'otaasimba. Yesu wayogera nti buli kisimbe kitange kyataasimba kyakusimbulwa. Mukama bisimbulwe bingi byatuyigirizibwa concepts byafuuka bigo byakwata mu bwongo. Era Mukama ku lugendo luno saagala na kubasabira kujjula mwoyo, naye njagala kubasabira okuzikiza okukomera gwe bazimba omuntu ne yamatira kimu nti aliko emizimu. Ne bwalaba akanyonyi alaba omuzimu, ne bwalaba munyeera alaba emizimu, ne bwalaba ebiyenje alaba mizimu. Nga buli loosi yonna ogiyita muzimu. Mukama akusumulule, Mukama atusumulule, Mukama atuyambe tutuuke mu mazima g'obulamba bw'ekigambo kya Katonda mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Amen. God bless you so much. Thank you. Crusade, we invite you. Yeah. Tuina crusade. Tuchali kumusiramu. Mulete yabalala musharinge. God will bless you. Amen.